Jebuvudde abantu abatannategeerekeka bakozesa obukugu obw'enjawulo ku byuma bikalimagezi ebya computer ne bayingira mu byuma bya kampuni ya MTN, Airtel, Kone Stanbic Bank ne bakuulita n'ensimbi eziri eyo mu buwumbi ekyawaliriza ne kampuni zino okuyimiriza enkola ya mobile money. Oluvanyuma lw'abantu bano okubba ssente mu nkola eno, poliisi eludde nga eri ku muyigo gw'abantu abali emabega w'obubbi buno. Ngayogera keri banna mawulire omwogezi w'ekitongole ekinoonyeza CID Charles Twine ategeezezza nga we basobodde okukwatayo abantu bana ku abo abateeberezebwa okubba banki ya Stanbic ne kampuni ya MTN ne Airtel. So abasirikale baffe bali mu kunoonyereza naye nga tulina abasibe bataano be twamaze okukwata nga tuli mu kubabuuza naye nga ekikulu mu byo evidence yaffe twagala yeesigamye nnyo ku science. Kubanga kubango ino musibe ayinza either kulimba olona sina chindo okusalamu na asirika. Era twina asabye abantu okubeera obulindala nga bakozesa amasimu okwewala obufere. Bagala okubira abantu omulanga naddala abakozesa system abakozesa computer. Government institutions, corporate institutions n'abantu sinomu. Ntumutekengawo safeguards ebintu ebikuuma systems zaffe. Either physically katugambe nti awali Sava, mujiteke mchizime nga mbutufu chochugumu, atenga chilo okinga. Ngebyo bichari yao, banna byabufuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo bagenda maaso n'okwewandiisa okusobola okwetaba mu kalulu k'omwaka ogujja. Wabula nga bino bigenda maaso, waliwo amateeka agabateekeddwako. Era bino byogeddwa alasisi w'ennakawa Herbert Anderson ng'ali ku kitebe kya bannamawulire ku Uganda Media Center. Yewo, naba mu secondinga babiri naba proposa ne secondinga ne family member omu oba mukwano go asobola okubeerawo be bantu bana. Amateeka ga COVID agaliwo gakiriza bobo ina emotoka ejjamu abantu munana okuleta abantu bana. Bebe motoka ya abantu bana edo kirizibwa okujja ne motoka ezitasukka bbiri. Anderson yasabye abeesimbyewo okugoberera ebiragiro ebiteekeddwawo okwewala okugobebwa. Ne bw'obanga oyagala kwewandiisa ku bubaka obwa Parliament, tukusaba ogoberere amateeka ago. Ensonga lwaki tubawabula ntinda we mwewandiisiza, ekifo ekyo kisulwamu era kikolerwamu. Ekyokubiri tetwandiyagadde kuleeta kajagalalo oba okuteekawo embeera eremesa abantu abalala okukola emirimu gyabwe. Edith Nabagereka, STV Select, enjawulo.